إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. ezimu ku programu ez'ebbeeyi mu bulamu bwo ezogenda okutuuka mu maaso ga Allah ogitunuleko bwoti weegomba okubanga wakolanga nnyingi ze programu okutula obogerera ku Allah n'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Omulamwa gwange gwengenda okutambuliramu tugenda kwogera ku ashab, omuvubuka, kubanga bye basinze okulabikira wano emyaka egy'ekivubuka kyekimu ku bintu by'omutawaana ennyo byolina okwegendereza. Okuva ku myaka 20 oba 19 mpaka emyaka 50 weegenderezangawo nnyo owakyasinze okubeera ensobi. Ogenda okuyingira emyaka 50-45 n'otandika okwekwata ensobi. Kale n'omukyala wa nali nfaaki naye ng'olaba ogenda okulaba oti wamansa abaana nafumbira wano n'avaawo n'adda wano n'avaawo n'adda wano n'avaawo n'adda wano n'avaawo agenda okutuuka mu 45 ng'alaba ensobi ze yakola. Tugenda kwogera ku myaka egy'ekivubuka. Nabbi yali atunnyonnyola sallallahu alaihi wasallam embeera za yaumul qiyama. Waliwo hadithi gyayogeramu ebigambo naye n'atugamba nti omwanadamu tagenda kuseetula kigere kuva mu bbaliro hatta yusalu an arba, paka nga buziddwa ku nsonga 4 muzo mulimu obuvubuka. Bwe tuba tukula tuyita mu stage 4: obuto, obuvubuka, obukulu n'obukadde. Ze stage meka? 4. Naye mu byewuunyisa agenda kubuuza stage eki buvubuka. Obukulu n'obukadde tagenda kubuuzaayo, agenda kubuuza stage ki? Buvubuka. Lwaki? Byonna bwe tubikolera amazambi gonna muvubuka yagakola. Kati musajja mukulu amugongo gumuluma ng'abisobola, ennyingo zimuluma abisobola, ebyo ebyokusula mu ngatto abisobola, sukaali saa yonna alinnya. Abamu programu zingi agenda kuwa musawo akwere ku pressure, yagenda kuwa musawo akwere ku sukaali, yagenda kuwa musawo alabe ebipulira seetegeere byabeeramu. Lwaki agenda kutubuuza ku myaka gya kivubuka wetusinga omujogera? Weetegereze enkolagana yo ne Allah mu myaka egy'ekivubuka gyakunnyonnyola. Omwana omuwala bw'akwata akalabiramu n'atunda bw'ati naba beauty n'agamba nti kanjoge Allah kandigide. Allah yakwata beauty n'agimuwa, abanga amubuuza beauty wampa yaki kankulageko. Kasita akwata akalabiramu bw'ati nga mubalagavu naye kebeera figa nga mbalagavu aga nti baasi. Weegendereze nnyo emyaka gye egy'ekivubuka, si myangu n'akatono. Era ate emyaka egy'ekivubuka nga bwe tugenda nti amazambi gonna gabeera awo, kubanga njagala omuli omukyala myaka 5 naye enkanyenya zimujjudde, yenayinayi asensebusa ayiise, kakati ng'alaga kukola amazambi galirira mu mukazi wattu. Waliwo amazambi gaba takyasobola kukola ng'ago gaayitawo. Niye omuvubuka teweerabira nti bwetugamba nti amazambi gonna gakolwa mu myaka gya kivubuka: kutemula, kusula mu disiko, kunywa mwenge, kulwana, kunywa njaga. Kati omukadde enjaga ajagaza atya nemutula n'omugongo, gonna amazambi gabeerawo. Ate mwana wattu ne ibaada we zituula, era asobola okukola ibaada obulungi muvubuka, azukuke afune wuzu agende ku muziro kusala subuhi, kubanga talina sukaali, talina pressure, omugongo tegumuluma. Siga nti joints zimuluma ziweddewo, yalina amaanyi agakola ibaada. Bw'ogenda otunulira empagi zaffe ez'obusiraamu mulimu ibaada nga za kivubuka, kati ng'okusiiba lamanzaani, okukola hijja, ezo ibaada z'abavubuka zonna ziri strong. Hijja eri military, oyinza okuza tugenze ku military training. Hijja ezo ibaada ezebbirira manzaani, okukola hijja, ibaada za kivubuka. Lwaki agenda kutubuuza buvubuka n'atabuuza ku bukulu n'atabuuza ku bukadde? Ensonga esooka,
byonna bituula awo bikolera. Yenna anajoga Allah akwesa myaka gya kivubuka, yenna anagondera Allah akwesa myaka gya kivubuka, kubanga yekisobola okukola egy'obukulu n'obukadde gitira kugoberera gino. Kama qala ba'du salaf salihin man shabba ala shay shaba alayh. Lwaki emyaka egy'obukulu n'obukadde tagenda tubuuza? Lwaki Allah tabaraka wa taala emyaka gya 5, 5 mu 5, 6, 7 tagenda kubuuzaayo, gigoberera gino egy'ekivubuka? Byokola mu buvubuka byokola mu bukadde. Man shabba ala shay shaba alayh. Kyokola mu buvubuka n'envi zikusanga oli mu ebyo byewamanyiira, training gy'olina, practice. Era yamanyiira kuteeka mu kipale kimpi ku weekendi, n'agenda mu bifo banyweramu omwenge, era omusanga muzeeyi ali eyo nga ne mu matu mulimu pini, naye nga musajja. Otambula eyo ku byali bakulaga owa youth, mbono yakulira youth ku kyalo, n'obuuza ba youth ekuma ku myaka emeka, nga bw'ayimirira nga n'abakali tanabbakulira, yayitawo dda ne mu bukadde, naye mbu yakulira youth ku kyalo. Era n'ayimukanaga nti fe aba youth. N'obuuza ya Rabbi, takimanyanga nti youth yagifuluma dda, ne stage eddako n'agifuluma. Ku lwaki tojja kumunenya bye yakuliramu byebyo? Nakati asuubiramu yakyali wa youth, kubanga bye yakula mu buvubuka byalina okugenda nabyo ne mu bukulu ne mu bukadde. Twandibadde tukola ebyo Allah tabaraka wa taala byayagala, sobole okuyingira obukulu nga bitumanyi, era ne mu bukadde tubikaddiiremu. Tunula entambula zo, enneeyisa ye, enkola ye y'emirimu, byebyo Allah byayagala. Bw'onoobikaddiiramu, ekigambo kino ekiga nti byokola mu buvubuka byokola mu bukadde, kyali kitegeeza nti oteekeddwa okuba nga weegendereza nnyo obuvubuka bwo, kubanga ojja tuuka mu myaka egy'ekikadde ng'okola ebitaweesa kitiibwa. Oli kubagamba nti wetwayisa sikaati, naye ng'omusajja alina ekiwalato kimumazeewo, envi zimumazeewo, ali ku baana wasiniatu. Nakuga nti omusajja omukulu talina magezi olubula, bazinneewunya n'okwewuunya, nga balina muyita jjajja, naye olwekuba nti yakuliramu emize emibi, takyalina kitiibwa wadde. Emyaka gye egy'ekifubuka gye giweesa egy'ekikadde ekitiibwa, gyegendereze. Otya nga weegendereza amateeka ga Allah tabaraka wa taala, bw'ogazannyiramu osanga Ajati mukazi akuze, naye akyabuukabuuka n'obulenzirenzi. Waba nalinamu ku kasente, kiba kitegeeza ki? Nti byamanyi mu byaka weyabirira omuvubuka byeyalingamu, kati akole ki? Enneeyisa yo mu buvubuka bwetyo bwegenda okuba ne mu bukulu, emikisa y'okukyusiza eri kizibu nnyo. Bw'oba tosobodde kusala salatul juma mu buvubuka, tulisuubira nti mu bukadde oligendanga ku muzibu kusala ejjuma ng'okimanyi okyo tiwabyemanyiira. Bwe twalinga ebuwalabu eyo nga tusoma, bali bagoba nnyo okusanga ng'eswala ekuyiseeko, sinalala subuhi, simanyi oli mu buliri, oba ne warnings 2 bwe ziggwayo eyokusatu bakwatalyamwe. Naye lumu mukulu wa yunivasite ajja ne tutula naye mu meeting, abayizi abaddugavu. Omunayigiriya n'amubuuza, naye ekitugobyange wano lweswala just swala guswala, ne mutugoba ne tumuteeka ku pressure, ne muteeka ku bunkenke kiki? Ansa gye yaddamu, siyinza kugyerabira obulamu bwange. Yatugamba nti oba tusobola kusala subuhi kwegyo emyaka gy'ekivubuka, atalina sukaali, atalina pressure, atalina mugongo nti gunnuma, n'olemera mu buliri, oveeyo okusaala, olwo bw'olifuna ebyo olivaayo. Kati batutegeeza nti ffe kitutegeeramu nti olina makulu, lirabe tolina makulu katukugobe ng'okyali, kubanga bikulemye. Ekifaananyi kyekyo kyennyini nange kyembuuza nti bwebanga eswala ekulemye kati atalina wakuluma, n'olema okuzuukuka mu budde okusaala solati subuhi mu budde nga tolina wakuluma, bw'oliyingira ensango olisobola nga galwadde wafuuka senta yagalwadde, anti kabugulu asomba. Waliwo emyaka gy'otuukamu agalwadde gonna ne gasente alingirako gwe gati, nga buli kirwadde abaitaako e Kampala, abakulyako e Kampala oyita mu paaka muki,
ng'olwo omusajja ayimba emumba mugimanyi, ewonya kino. Abavubuka abato tayinza kukyama ku oyo amwagaza ati naye teri muzeeyi amuyitako, anti oba omuyitako agenda okulyanga ebirwadde byonna byeboogera birina. Netunyanga muzeeyi kyeyune ng'akomewo waka nga zine mumba nga 3-4 n'aziteekaawo, ate nola nadda n'endala nebuuza zonna zino zaaki tetono bagambye ewonya kino ate kirina ate naye nga ffe tuba tubayitako omuyitako buki olabanga atawanya n'ekibuga lwaki bamuleeta wano, kubanga omuvubuka ebirwadde byeboogera talinaako wadde naako. Kati amwagaza ati amuyitako buki, naye waliwo emyaka nga amala kukyama ne bennyonya wakiri bbeeyi emala kumulema naga nti sirina zijja kugula kaŋŋende. Omukulu yatuddamu nti obanga esswala ekulemye kati ng'oli muvubuka nga bwe weebaka bw'ozuukuka, kubanga omukadde yeebaka mulamu n'alwalira mu buliri, ayingira obuliri nga tewali wakimuluma, wagenda ozuukuka nti ate gundi ensimbi. Niye omuvubuka nga bwayingira obuliri bwabufuluma n'akulaga nti salaati subuhi tasobola kugisala mu budde, kale katukulinde ng'omaze okuŋŋanirwako agalwadde gonna oligisala mu budde, kubanga niwe oba otudde butuuza oba osumagira. Nyinza okulaba sheekh waffe bagenza okumuyita nga abadde ajjeeko ye, naye tosobola kumuninya, tosobola kukola ki. Omuvubuka emyaka egy'ekivuga baga nti kwebaka kuba kwebaka, baga nti kutunula kuba kutunula, ate omukadde ayinza okwagala okwebaka ne tumubula n'abeera mu buliri eyo, ate nayagala atunule nga alina byakola, ate natandika okutomera ebisenge, bwe bukadde. Kati emyaka egy'ekivubuka mwe mutudde ibaada, ate mwe mutudde amazambi. Kati gwolonda gy'emyaka emituufu okola ibaada olw'amaanyi g'olina. Kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallama annahu qaala, nga nabbi bwatugamba mu hadithi empanvu sallallahu wasallama, ngenda kulonda mwaka layini kamu, wa shaabun nasha'a fi ibadati llahi ta'ala. Bwe yali ayogera ku bantu bagenda okufuna ebifo ebyewaggulu yaumul qiyama mu bbaliro, mulimu akaleni akagamba nti wa shaabun, n'omuvubuka eyakwata emyaka gye egy'ekivubuka, akanyiriro ak'ekivubuka, akasusu ak'ekivubuka, beauty y'omwana omuwala ey'ekivubuka nga bwefaanana, figa y'omwana omuwala ey'ekivubuka nga bwefaanana y'omwana omuwala, n'abissa mu ibaada. Ffe twategeeramu n'abissa mu buseegu, kubanga bwakabira bwati ku ndabirwamu nalaba akanyiriro ne ka beauty ng'ayingira buseegu. Nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti oyo yakola ekyo emyaka gye egy'ekivubuka n'agissa mu kusinza Allah we tabaraka wa taala, agenda kule mu VIPs ku yaumul qiyama, mu bifo ebyenjawulo, kubanga si kyangu kukwata ebyo n'obissa mu ibaada. Shaitani tayagala obiteeke mu ibaada. Shaitani akozesa advantage ya beauty eyo ey'akasusu koolina. Shaitani atwala advantage y'emyaka gy'olina n'amaanyi n'akusika obikozese mu kujeemera Allah. Bisawallah tunywezi ya rabbi. Byennyini by'olina ku mubiri. Abakugu mu kuvunula hadithi batuga nti wa khussa dhikri bishab, wano nabbi yanokulayo muvubuka yekka. Ku lwaki ye mwangu okuwangulwa shaitani okusinga abalala abali mu myaka egiddako. Shaitani wangula mangu omuvubuka kubanga byalina bye yeetaaga n'amaanyi gamuwala, era ne batugamba nti hatta afna shababahu, n'abeera mu ibaada, obuvubuka bwe ne bumugendako, ali mu ibaada, obuvubuka amaanyi gamugendako, ennyingo ezaali ez'amasanisa okunafuwa ali mu ibaada, eyalina akasusu akalungi nekatandika okukaddiwa, nekatandika okulumbibwa enkanyanya ali mu ibaada, eyalina enviiri nga zonna za black zitandika okutobeka enjeru ali mu ibaada. Oyo afaanagana bw'ati agenda kuba n'ekifo eky'ebbeeyi ku yaumul qiyama, kubanga aba alwanagana ne shaitani, kubanga shaitani emwetaaga. Mwana wa buwala mubalagavu, wonna wayimirira kyagala bakimuwa, oba mmotoka esente meka bagimuwa, n'abyerekereza ku lwa Allah. Aba alwanagana ne shaitani, Allah ajja musasulamu omugabo ku nsonga eyo gy'abakoze.
hatta afna shababahu mpaka obuvuka bwe bugenda. Kyava tugamba sallallahu alaihi wasallam nti washabun nashaa fi ibadati llahi taala, amaanyi muve kyogateeka mu mazambi n'agassa mu ibaada. Amaanyi agandisuze mu bidisiko ne gasula ku musaalo ku layiri, amaanyi agandisuze mu disiko ne gasula ku musaalo ku salatu layiri. Ekabaga nti basula mu ngatto, wali abasula ku musaala, basula mu ngatto wali abasula mu Qur'an, basula mu ngatto eri abasula nga bali ku adhkar, batendereza Allah tabaraka wa taala. Wakati w'emyaka 20 mpaka myaka 45 wegendeza ensonga 2 zisinga okweza omutawaana era zitutawaanya nnyo. Wakati w'emyaka 2 mpaka emyaka 45 ekisookera ddala almaal, wegendeze nnyo sente. Omwana Adamu wakati w'emyaka 2 awo aba ayagala nnyo sente, ayagala nga buli kyalina kyekisinga ebbeeyi. Bwe basaawa ye gyasibye ku mukono nga batuddawo wonna teri agisibye, bwe bannyumba ku kyalo ngeye esinga okuba ey'ebbeeyi, mu paakingi awo bw'ogendawo tewalimu okeesinga yange, byaba ayagala. Wakati w'emyaka 2 mpaka 45 waba akyagala, nga wavayo bw'ati ng'ayambadde, abasigaye tebayambadde, abayagala nnyo sente. Naye sente za mutawaana, essente si kusaaga. Era Allah tabaraka wa taala mu Qur'an taziwaana, azita fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna. Emaali eyo gyemulaba eyo gyemulina kikemu. Tugenda kusanga Qur'an mu aya yonna mu Qur'an Allah nga waana sente azogerako bubi, tatuganye kuzikola naye ageza. Lwaki azogerako bubi? Kutulaga nti zigendeko mpola. Ekirala bonna bayogerako mu Qur'an abazirina balajana okujjako abategedde Allah tabaraka wa taala, okujjako. Era bw'olabanga omuntu nga Allah muwadde sente n'ategeera Allah omugirangako enkofiira, bw'olabanga omuntu nga Allah muwadde sente n'asigala ng'ategeera Allah we eyo enkofiira gigyeko giteeke wali. Ku lwaki? Si nyangu zo nnyini ziwaganya kikemu. Summiya almaalu bilmaali liannaha tamiilu min shakhsin ila shakhsin. Omuwarabu yazituma maali, ekigambo maali kirina amakulu, ekyazitumisa emaali kumaala. Kumala kyekiki? Zo mu butonde bwazo zakula nga tezitereera, nazirina tatereera, nazirina tatereera. Kati kyeva tukugamba nti olaba ng'omuntu ng'alina emaali n'asigala ng'ategeera Allah we mugireko enkofiira, kizibu nnyo okubanga naggaga bijodolo n'atula mu ddalasa okumala essaawa 5 ng'akolawo kyawe. Ye amasimu gaafunako obufunyi, abamunoonya tusayidingire wano gundi akwetaaga, minisita gundi akwagala gundi, naye teyatuganda kuzinoonya. Teyatuganda zinoonya, wabula yali atulagula omanye ekyogenda okuyingirira. Kati emyaka egy'ekivuuka omuntu ayagala nnyo sente, bwazinoonya mu halaali nezigaana baasi. Era ne balina bagaa nti bannaye ngeziza kunoonya sente mu halaali zigaanye, kati temunenya. Ngezezzaako buli kimu noonye sente mu halaali zigaanye, kati ze ngenze balikibera mu bitabo ku yaumul qiyama. Ebitabo yaumul qiyama bita byakusaaga, ebitabo yaumul qiyama byakusaaga, ebitalekayo wadde akantu wadde ka sekendi bwe kati. Era abatagendereza myaka gyabwe egy'ekivubuka wakati w'emyaka 2 mpaka 45 mu bya ssente, bamaliriza bayingidde ebyobutemu, ebyobubbi, bakubya amasasi, bamaliriza bayingidde ebyobufere, bamaliriza atagenda ozifuna ate nga bamusiba busibi makomera n'awangalira amakomera obulamu obusigadde. Sente, sente, wegendereze nnyo sente. Abamu agenda okumaliza ozikubakuba zonna zinoonyeza amala azikunganya aziteeke wali nga tazirwa nnaku ziri ate. Ensonga ey'okubiri wakati w'emyaka 2 mpaka myaka 45 wegendereze nnyo ensonga z'omukwano. Tugende nti ziri ensonga 2 z'olina okutunula n'eriisa ejjojja. Wegendereze nnyo ensonga z'omukwano.
tuko omukwano wakati w'emyaka 2 kuba active nnyo mu mubiri muno bal kyekirungo ekisinga okubeera ekyamanyi mubiri gwo baproducinga mungi ne baguteeka mubiri bati nga tona woguteeka kali bwe gusuka obungi ne gukozesa ensobi ogenda okuyingira namu 5 nga weekwata ensobi kakati ate ono omwana nali mwagaza ki wegendereza omukwano guba mungi nnyo bwe butonde Allah bwatu yatutonda bwe gubeera omungi gukozesa ensobi notaziraba kati nosanga omwami ku myaka 42 nga abaana balina basinga emyaka naye nga kiki abadde mu myaka egyo ng'omukwano tasobola gukontrolinga atabala butabaaza oyinza okuza midfielder nga bazanyi b'omupiira mu kisaawe agenda okuyingira mu myaka 45 agenda kuritayaringa nga time yakuŋŋaanya bwana waliwo ali Masaka alina bubiri waliwo ali Ekyotera yagendayo n'akamu waliwo alina abalongo wali Jinja waliwo ali Egindi alinayo kamu oyo teyafuna lubuto namuwona oyo alhamdulillah wano emyaka egisooka abakyala bagenda n'obwana bwabwe mwana asijja muwa musajja mwana nge muto jakubonaabona ng'agenda n'akaana ke kati oluta atukeyo n'afumbirwa omusajja namutakula naye omwana ono akuze lwaki omwa kitaabwe omwana ono akuze muwe kitaabwe ajja kututabula wano nti owa akaana kasita kasobola okweza engoye zaako nga bali tebasuula osanga amaka agamu nga lyafuka kuŋŋaniro lya bwana nga bonna bwenkana bwe buti nombuuza bano wabazaala ddi 25 awo 3 awo nangaloza wa mutawaana wegendereze nnyo omukwano tali mwetuuka nga gwofuse punching bag mugimanyi wangi natali box atasobola kugiyitako era akunako obugalo bwe bwati juteberera awo babeera bagikubakuba tali mwetuuka ku musajja ng'afuse punching bag nga obusente bwonna bwabukola ekiri eka abaana be bagenda okufuna lanchi oza kasomero basimba layini n'ebibakuli bonna balina okusoma balina okulya balina okujjanjabwa naye nga byonna yabikola kati yeekwata ensobi omukwano gwakwegendereza nnyo kyekimu ku bintu etukozesa ensobi ebiseera ebisinga ogenda okuyingira emyaka 45 ozuukuka nogaa nti omukyalo yandibadde mulungi ne kati bwe mugambako yeetaga renti yeetaga kino yeetaga ajja kunsaba essimu ya sente bwe kamuleke nange nina ebyange eka naye wano kwa 28 tugende 32 mutugende emyaka 45 okudda eri you think before you act okuva ku 45 okudda eri omala kulowooza nga tonnakola ate before ebiseera ebisinga omala kukola olowooza kujja luvannyuma kati nayagala amugobe era baseeka kibabira mu mizango egyo twakafumbirigana sunaweza mwaka kati ndi muzito ate agala kungoba yagenza okulowooza mu bwati nga kikyadde ekituufu agala kumuzaayo kati ate ng'okwetagguluza ab'omukyala si kyakusaaga okwejjako omukyala kasitanolobba waabwe papa kati alaga wakoze eki agenza okubirowoozaamu nga yamaze dde okuyingira program kati ayagala gibuukamu takyasobola ngegenda kukostinga ebintu bingi wegendereze nnyo omukwano abakyala myaka 25 aba mubalagavu nsimanyirwa musajja wamanyira nga nvaawo awavuddewo agenza afunye omwami omulala azaddeyo 2 tuuka eyo simanyira musajja wavuddewo azaddewo kamu yeyongeddeyo alwayingira 32 35 avuddewo kamu 2 kamu wano tewali wano 2 wano nankani nagenda amansa abaana benyini mu bukulu babugamba naye mama ngowazanyira mu kirabuzi nyingi ebikopo 2 biri gindi ekikopo ekimu kiri gindi ebikopo 2 kati balaba mukazi wa imani wa jiribabu alina nikaabu tava mu Qur'an niba mubuuza bakijja kitokubanga zino zonna kirabu wazisambirako awozabwoza baana bange nali kyali muto nga bwongo tebunnazuukuka kati ebiseera ebisinga abakyala bafaanana bwe batyo bw'oba osanga myaka 45 jjukira bw'agenda akula byuta eggwako ali myaka 40
apangisa akazigo ka rumu 2 kubanga banne bye yandibadde agumiikiriza nabo bagule amaka bagule ettaka bazimbe yabuukangayo omwaka gumu n'abuukawo fumba bw'esatu n'abuukawo fumba bw'ogumu n'abuukawo era bw'ogenda okwetegereza ago amaka amanene ago agabaseeka nkata ago liva kuno mpaka eri n'obuuza temumaze ne haji bangaki tugenda mu 27 tugenda mu 27 bano bambuukabuuka aba muzigo kati ali muzigo tebakyamulaba kumuwa mahale yeetaga rent yeetaga ekizigo ekivaamu nga afuka nekolera jange kubanga nofuna ezimubeezaawo ne karenti nekolera jange mumanyi ye kenyini yabeera kapito ye kenyini kapito wa bizinensi ye kati olwokuba nti ate emyaka gigenze ne bali abeetaaga abo tebamulaba mangu alina okugula ebizigo bingi bisobole okubikabika emyaka cosmetics aba mungi nnyo abikka emyaka bane bino byebagaa bya research obwana buno bwe yagenda amansa tebunatukamuwa rent kano kakyali ku senior 5 takokana akamaze university kanafuna mulimu nago geeya bweyiiya ngoleko owulira embaga bali babiganye nga biwamu emmindi olwayingiridde shiriki ate kati abiwamu emmindi ayita abasajja bajje bamugule bamuwoowe ate n'emmindi naye ate nebegendemu kutula olukutula ku supiidi kubanga oli muwuka na muliro emyaka gyabadde alabika agenda okweza emyezi 6 ng'agifuuwa nga kweyongeddeko emirala 5 ate ekivaamu agenda okulaba byonna biganye nga ye kenyini kati yagaba emmindi ebigambo birayi gye biraga naye nga mistakes zonna zaali ziddawa myaka gya kivubuka eno obufumbo bwakugumiikiriza omukwano gwakugumiikiriza kubanga olubeerera guba gukasuka sparks oyo omukyala gwolina eka amala byonna leka kubuuka ate n'abalala bwebeera kufuna mukyala mulala tugambe tugolole ekanzu tugende tubawoowe oyo omwami gwolina gwolabanga talina mugaso olabanga yatomera naye oyo omwami gwolina Allah yamukulondera bwaba si yamukulondera wamufuna otya wa surprisinga Allah ti abaye Halima kijja kityo kubanga yagenze yafunye ibula Allah bamusurprisinga Allah yamukulondera era ina reasons lwaki kakano wakati w'emyaka 20 mpaka 45 waba mistakes ezitagambika nezituleetera ate okwejjusa mu maaso eri notandika okulaba bino notandika okulaba biri abaami fe ogwaffe gwakuŋŋanya bwana ne bulyoka bukulega fees bonna bulina okusoma olaba muno mufuna omusala gwe gumu naye nesaati yonna eggwawo talina sente zigula ndala engatto yonna neggwawo kumbe nga bwazifuna yafuuka luseke lwa soda ogwe gwakuzijja ku mulimu zitula ku masomero butereevu takwatako era ebiseera ebisinga 45 kaba kaseera kakwekwata nsobi ogumiikirizanga ebintu bibiri essente n'omukwano era ebyo ebibiri bw'obiwona Allah n'akuwa obugumiikiriza mu byo owanga luli wa kitiibwa omukwano Allah tabaaraka yagukola mu bintu bya njawulo Allah yakola bamalayika nga tebalina mukwano bo balina magezi balina amagezi mangi nnyo bamalayika naye tebalina feelings n'akola ebisolo nabiwa omukwano naye tebina magezi yabimma magezi birina omukwano mungi nnyo naye tebina magezi era obiraba engeri gyebikolamu omukwano temuli magezi bwe yatuuka ku mwana Adamu wa khalaqa Allahu bani Adama fajaala lahu aqlan wa shahwa bwe yakuwa bibiri magezi na mukwano nosinga bamalayika abalina amagezi gokka tebalina mukwano nosinga ebisolo ebirina omukwano gokka tebirina magezi bwe yakuwa bimeka aqlan wa shahwa yakuwa amagezi n'omukwano nga kikyayagala amagezi ebeera remote y'omukwano era oyo yenna Allah gwawa
ng'amagezi ge mangi nnyo nnyo gakontrolinga omukwano mu nsi munawangala nga malayika wano mu nsi ng'amagezi go g'amaanyi nnyo gakontrolinga omukwano oba nga abamalayika oba olina respect y'amaanyi mu bantu bo oba olina respect y'amaanyi mu community oba ekitiibwa kyokka naye kasita kakutanda omukwano ne gusinga amagezi ku nsi owangala nga bisolo kasita omukwano gukusukkako obungi ne gujja gubikka amagezi owangala nga ebisolo era bye bw'osanga tayimu neetuuka nga n'abakyala babanna alabanga ababe ng'ensolo bwe zikola bonna bali wano bange neetumira zinazo zonna zimalawo obumazi ne mu bantu tubalinamu ensolo ennume nerengera ennume ginnaayo olwo lutalo nvira ku bakazi bano bonna bange nembasajja gye bali ku mulimu eŋŋuumi abamu era ne batuukira ddala n'ebisolo nga ne famire takyalina waliyo abasiriwalira ddala ne batuuka ng'ensolo nga ne famire yennyini sisita we alabira ddala na lulungi atagambika abo nabo tubalabyeko ng'omanya nti omukwano gwabikka amagezi kati alina kuwangala nga nsolo allah ziyawa omukwano nezina magezi ekintu ekyomutawaana ye byagenda okuwakula obimanyi oyo afaanagana bwatu byagenda okuwakula fe allah atuwa amagezi n'omukwano amagezi gano ebeere rimoti nti wadde omukyalo oyo mubalagavu naye si wange owange alika yakuddayo musange wadde nina access kwoyo si wange wadde omwami mulabi ali presentable bagala nyumba omwami ali presentable ng'omuteekayo bwoti bategeera nti oyo mwami mwagundi si yewuwo owuwo naye ali presentable allah yamuka omulina amagezi mu myaka egy'ekivubuka bw'otakozesa amagezi go kubikka mukwano omukwano ne gugasinga emikisa gy'okufaanana ebisolo giri waggulu nga tukyayawula bakyala babona batali babo n'ab'eŋŋanda zo n'abaana bo boozadde nabiki allah atuwa amagezi gakola ekyo emyaka egy'ekivubuka ensonga bbiri almaal walhub wegendeeza ebyenfuna bw'omala wegendeeza omukwano tona gyogenda kugulaza gwakwegendeeza bwegendereza ate olufuna ono ate ojja kuba olaba omulala naye mulungi ate ojja kuba olyawo olaba omulala naye mulungi opaka ddi ate no tunalaba balungi dokitoli omu yalaga nti omwami gyakoma okukula gyakoma okulaba abakyala balungi ku lwaki wabeera omuntu aba n'ebisanyizo bingi bw'agenda akula bikendeeza kati bwakula ennyo byonna nga bijjawo yafa mukyala nti tugende kati amakulu tayimu etuuka nga teriyo omukyala mubi mu bulamu bwo bonna baki olwo kaakati onookola otya nga bonna bafuuse balungi omukwano allah tabaraka yagutuwa naye nga kigezo bwakwegendereza naddala mu myaka egy'ekivubuka omu ku basooka babalongoofu atugaa nti abantu bamiteeka esatu thalatha majanini twaddeko ne sekankata naŋŋa nti tokivunulanga bwotyo okendeezangamu tugaa nti entegeera yaabwe oluusi tetera kuba mulayini naye yagaa nti thalatha majanini bamajani kitegeeza baguba ddalu bayinza okufaanana baguba eddalu abalya kasasiro singa tebaba na taqwa allah omuvubuka yenna gyava yenkana kubanga yasooka namanya nti ashaabu omuvubuka bw'abanga talina kutya allah emikisa gy'okukola ebyabaguba eddalu giba waggulu kasita taba na taqwa allah omuvubuka nga talina kutya allah ffe twakula nga tumanyi nti emiguwa gino ku mutwe yabalalu kuba nti banaaba kati abavuka bagenda okulaba nga ziriza enviiri ez'ebbeeyi era kati omuvubuka alina enviiri ez'ebbeeyi aba na migwa ayagala kufaanana baki balalu yaliba kisinga obulungi okwambala empale eyulise nga lwakuba tewali sente muli banaku muli baavu oba muguwa ddalu naye kati tegulikako empale erimu ebituli egulikako allah yayawukana abakaka ne bazigula nga za bituli ate kusene nyingi bafaanana baki abalalu
kati wamala okutako emigwa ku mutwe nafa nabalalu nambala n'empale ez'ebituli ez'abalalu ekyokulya kaseso kyekibulayo kubanga ye agenza okizula mu bufaanana omugweddalu lwaki talina takuwallah abulamu ekitendo ky'okutyani ekyo singa akifuna tayinza kufaanana nga bagubaddalu tayinza kwegomba kufaanana bagubaddalu nabuuza omuvubuka omulaasi nti kakati enviiri nagamba sisobola kunaba amazzi gajja zoonoona nali mubuuza ozinaabadde siiwamu mazzi gajja kunoona enviiri zange njiwamu pepsi nantakulatakula muli munda bwati kimala nyenyenyenyenyamu bwe nti ate mwana ati omukyala n'amala alaba oyo abayagala okgenda nabo baguba eddalu ate awulite omuvubuka atalina kutya Allah asobola okukola olutalo n'alwana n'akubakuba abantu namala nabagamba ogere zigenda okubajjanjaba nabawe zigenda okubajjanjaba ate abakubye mukazi abali nazitumira tumiramu bagenze bubi kati nabuuza eri bagenda gikolera sente mmeka sawula kunzanyira kunze na sente enkola yakiku kyaddalu kakati omuvubuka yenna ekisobola okumulimitinga enneeyisa takuwallah nze mbeera Ntebe Road najja nankumbi kati waliyo essaawa bakiyita St Mary's University z'okukyalirako n'essamba omupiira mooka ziyita wano waffe naye jjamu azikwatirawo nnyo zi baasi eza universities nga bakula za university baasi erimu abaana ba university abasajja bakulu ebigambo byafuluma mu kamwa tuyinza kakasa nti ba university naye kiki takuwallah tebalina kubanga tebalina kibalimitinga omukazi omulugwala atunda obunyiibwa mu kibbo bakimusiseko byonna babiridde tebamuwadde sente bavubuka ba university abayivu kiki ekibatawaanya tebalina takuwallah bakubawo agagambo bwe gati agagamba gafuma mu kamwa kiki ekibabonyabonya tebalina takuwallah ebyokusoma basomye oluzungu balufuuwa amadiguli bagenda batiikira naye balakinga takuwallah kati okuba tebagirina tebalina limiti kyasanga kyakola kyasanga nga bagubaddabu kalabuga nti omusajja asomye omukazi ono omulugwala akapito ke konna konna okalidde kapito yenna omukoze ki bamugasukira kibo akikalu takuwallah bwebula mu buvubuka aba agenda kukola buli kimu oga nti abo bava kasozi kabayivu naye noonya obuyivu bwe buli ku bigambo bibafulumamu nenneeyisa naye kiki takuwallah owokubiri alghani banagaga banagwedda bananyini sente bwabulamu takuwallah naye asobola okufaanana abagoba eddalu enneeyisa enkola y'ebintu olw'essente zino yenno wajja n'abigatta nga yalina sente ate ye muvubuka najja abulamu okutya Allah mu mutima gwe oyo alalukira ddala takuwallah tugyetaaga nnyo okutegeera Allah waffe ku lwaki ekuwa limiti awo tosukka wadde olina obusobozi tosukka kalayini kano wadde olina bino naye tosukka wano odde eno mu maaso bakulaga layini weekoma odde eno bakulaga boundaries odde eno bakulaga boundaries katukakana ng'oli mu kakomera kubanga byetugamba sallallahu alayhi wasallama nti adduniya sijinul mu'min wa jannatul kafir ene duniya kwe tuli komera ly'abakkiriza ate abajeemu jana lwaki nabbi yafaananya edduniya ku komera sallallahu alayhi wasallama lwaki nabbi sallallahu alayhi wasallama obulamu bwaffe bufaanaganya n'ekkomera buteetaaya essaawa ziragala zozukukagu sibuyo n'ogisaladde omusibe yeetaaya ziragala zazukuka gwe buli kimu okinywa omusibe buli kimu kyayagala kyanywa buli nnyama gye bateekaawo gy'olya kasaka kutanda ne weetaaya wano kwakhira togenda kwetaaya kkiriza boundaries mwizi kwa mutuddawo emboozi egudda makerenda mwana anyumiza emboozi omusajja n'ayazina magalibi weekoma gezo gyongereko kubanga oli musibe tulina kwetaayiza wano obudde sigwa obwewa wadde otulo tuwombe kati ffe twazze newame wannyogoga siguhe tutawanya kubanga akabuguma kaba kayingiddewo kati ate akabuguma kayingirawo tulo niga sekakyaga nti bayimuveeyo ate siguhe etuuse
oga ya rabbi kati ate ngenda kulinnya wansi wannyogoga. Ensonga lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam yafaananya eduniya ekomera ku mukkiriza buteetaaya. Omusibe taliyo yeetaaya. Omusibe kyayagala kyalya, kyayagala kyanywa, obudde bwayagala bwatambula nedda. N'omukkiriza bwato bwe tunakkiriza okubeera ne boundaries, si buli kimu tukirya, si buli kyakunywa tukinywa, si buli budde nti ojja kukola by'oyagala kwebaka bwebasi. Olwo nno tujja kuba tukkiriza ekigambo nabbi kyatugamba nti adduniya sijinul mu'min, komera lya mukkiriza, wa jannatul kafiri, ate abajeemu jjana, kubanga ye tesiba musiba zayagala zeyebaka wanayagalya wanokola ki anti talina solati subwe, yakuba bukubi tulo talina solati subwe. Ebyokunywa byonna ebiri ku mmeeza abikola ki abinywa, ye ali mu jjana yeetaaya bwetaaya. Emboozi bwe beegudde amakerende beegudde tewali kigenda muyimiriza, naye ffe oteekeddwa okukkiriza nti nze wano nina boundaries, sisukka wano sisukka wano sisukka. Maliriza ebigambo byange n'ekigambo kyenkutira abavubuka abatudde mu maaso gaffe olwaleero. Ntera nnyo okukyogera bwe mba nfunye omukisa, okulabikira ennyo mu kukoleza eddiini yaffe. Empeereza y'eddiini erimu emiteeko mingi. Waliwo baseekankata empeereza eyaabwe y'okukwata emizindaalo ne batujukiza ebigambo bya Allah mu Qur'an ne hadith, eyo nayo mpeereza. Waliwo abalala nga ye tasobola kukwata muzindaalo, tabisobola, nga wawareeti, nga ye empeereza ye yawareeti, eyo nayo mpeereza. Kaakati zonna empeereza nime kulabikirayo. Ebyafaayo biri mu Qur'an, Allah byatunyumiza ebyafaayo aba ategeeza ffe, era buli kyafaayo kyonna kyogenda okusanga mu Qur'an muba mu meseji yo. Atunyumiza ku nabbi Sulaiman n'ekinyonyi kibeeta huduhudu mu surati Naml, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Ekinyonyi kino kyali ku security ya nabbi Sulaiman. Lumu alina gy'alaga tamulabawo mukulu weeraziibwa oyo, naye kisonga mugimanyi kyadda ne kimugamba nti mukama wange mbaddeko mu Saba. Saba lyali linnya lya kyalo kiba saidi z'e Yemen, ebiseera ebyo bayitangayo Saba. Naye ekinyonyi kino mesegi yonna erimu enkulu eryegi, kyalaba abantu nga babuze beetaga kuyamba bave mu muliro. Yasjuduna lishamsi min dunillah, basinza njuba, basaba njuba mu kifo ky'okusaba Allah. Nekitegeeza omukulu kyayambako okukola da'awa. Nabbi Sulaiman alayhi salam n'awandikira kingdom byonna netula shahada nga Allah isiza ku kinyonyi. Tishabaga nti bannaye nti Allah kyakimanya nti tosobola kuwulira byange, simanyi nange kola da'awa, naye gwe mmanyi, waliwo gwe mmanyi agimanyi, kamugamba ayamba abantu bano. Bw'otegendereza ekinyonyi kiyinza otusinga okukola da'awa, kubanga Allah yasiza ku kinyonyi kingdom yonna ne kabaka n'abakyala Balqis ne batula shahada. Kinyonyi kyayambako ku kingdom yali egenda mu muliro neeruŋŋama. Kyekyokuyiga ekisooka. Ekyokuyiga ekyokubiri ekirimu, bw'olaba omuntu nga mwononefu, leka mukasuka mu muliro nti oba muliro abo boononefu balwadde, muyambeko kuvaayo. Ogugwo bw'olaba ng'aseeredde alina ezzambi lyagwamu, kumuyambako kuva ku eryo ezzambi, so si mukakasaako omuliro. Era y'ensonga lwaki nabbi Allah yatuma nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abantu b'e Makka bayambeko bave mu muliro. Naye ffe ogwaffe ogumanyi ezo shayitaani, abo babuze, abo mu muliro, boononefu, abo si ba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kyekyo, ogwo si gwe gwaffe. Oyo mubuuze bwe muyambeko abufulumimu atya. Kale ekintu kino bwe kyabalaba nga ali mubuuze, mbayambyeko nti obufulumamu. Naye nza okuba ntudde wano mu myaka gyange gye nnina ng'ekinyonyi ekyo kinsinga kyaweerezaako mu daawa. Allah n'akiyisirizaako kingdom netula shahada. Amakulu nange nsobola okuweereza mu daawa. Ekinyonyi kyakwata muzindaalo ekisomesa la ilaha illallah, nedda. Kyateekamu ssente, nedda. Kyatwala butwazi message nti waliwo abantu b'endabyo ebyo, naye mu byonna kyensinza okuneewuunyisa, yasjuduuna lishamsi min dunillah, bashiriku, bo bali ku njuba gye basaba Allah. Naffe tusobola okuba ng'ekinyonyi ekyo.
sijja kusobola kukwata muzindaalo siebimanyi sabisoma sijja kusobola kukwata waleti yange enaafu waliyo amakuba amalala ge tuyinza okuyitamu okubanga insha allahu tabaraka wataala tuyambako bannaffe so si bakakasako omuliro wakakasako bwononefu bafulumya mu ddiini wesiwa umma oyo mwononefu muyambe kadde mu umma kale wakale gwoba oshigidde siwa umma muyambe kakomewe so si mukakasako 10 byebigambo byange byensobodde okujjukiza olutuula luno nibaza allah tusobozesa tuwa obudde buno nenibaza olukiiko olutestes so far so good okuva twatuuka wano okusula kulya byonna alhamdulillah class etulina ekigambo kyonna naye lwakuba tusaba batukendeze ku byokulya tuyinza okuba nga tugeze nnyo buli kaseera ebyokulya biyingirawo buyingizi ate nga ojja kukwatibwa ensonyi obutabirya kubanga ate munajja kunyiiga naye kati abamu obusayizi bwaffe butonotono kubanga omusomi mwayirimu omusomi w'eddiini taba na sayizi nene ate solatulairo nozikola otya tezitahajjudi ngira nkyeko kikusa wemala nensembyayo okubeebaza abatuwadde obudde bwabwe kubanga sife twakujja gyobadde wawulidde birango nojja ekyabbeeyi era nsaba allah akaseera kana akatulage ku yawmul qiyama nkamu ku biseera ebyebbeeyi oba oliawo atusima atuwejjana ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت وارزقنا الشهادة عند الموت ورزقنا الجنة وملكا كبيرا بعد الموت وصلى اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم شيخ وفي tuyanze mpozi baganda bange munzikirize omanyi tekiba kyabuvunaanyizibwa butasiima. Sheekh waffe asiimye akakiiko akateesiteesi naye naffe lwaki tetusiima baganda baffe abatusobozesezza okubanga ffenna tuli wano. Tutwalira lero omukisa guno okwebaza baganda baffe abatambulidde wamu ne Royal Kings School. Tulina baganda baffe abatembisa Masjid Bilal, wallahi batambulidde wamu ne Royal Kings School. Mbadde nsaba baganda baffe wonna we muli nengeddeko alisamuya bane musituke mutolere ku baganda baffe salaamu inshallah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bakadde bange abono be baganda baffe ababirani tembisa abapatanyi wamu ne Royal Kings College okuba nti bateekateeka bamasheeke okujja wano mu South Africa. Mpozi tulina baganda baffe Tumba Adams waba waali oba ene representative atolere ku bamasheeke baffe salaamu oba asituke inshallah. Ndowooza taliiwo. Tulina baganda baffe Kasibante Abdulsalam woba wooli abo nno baganda baffe batambulidde wamu ne Royal Kings College. Mpozi tulina baganda baffe gyenvudde abo nno bwe tutambula ffenna bavaawo Muslim Association. Ffenno tuli gurupu tetuli muntu omu eri ebadde Masjid Bilal eno Kings College ate ffe tuli association, tuli bantu abatalina kwegamba buli omu atambula agamba nti kamukamu twegatte tulete bamasheeke bavaawo Muslim Association. Tulina abakyala n'abaami banaye musituke tutolere ku baganda baffe salaamu inshallah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Banaye munsonyiwe tekabadde kadde kakuyita abantu abo naye
kiba kyabuntu okusiima kintu kisonga nkulu nnyo okusiima mpozi bamaseeka baneetunajjukira balina oda gye batambulirako sijja kuyita seeka tobaseka gundi nze sirina buyinza